Yes, Uganda wanu nga vuli joe wali kubango chatu goberera gwe atambula na febanga lio na. Nga tuchari munsonga zaba na basibe omuli Olivia utaya na balala bali mkubanga bago zesewa mkoti emachi indie. Katikubude buno njaga loku wate amauli na amalala gwali kumukutu guno ogwa Uganda wanu. Atanaba kubango subscribinga nja kusaba kiri la wansawo la bechigambo subscribe uchikwateko. O subscribinga ku channel ya Uganda wanu kwa tene kade akaka notification na viringa tomisi nga songa yo na. Kakati omusajja yogola ba kuscreen yo muita Gravity Omutujju. Omusajja ono agenda kongero kaba nga bwe yakikola olubereberye na kakano n'olwa leero ayongedde ogwa Mumbi eza Professor Danny Magic. Danny Magic yono abamumanyi obulungi ennyo omusajja oyo yakwasaganya ensonga za music owa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era ebbanga lyonna Danny Magic yabadde afulumye nyimba, yabadde designing ennyimba, yakwasaganya ebya entertainment ebiri personal ebya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ya muwandi kirezimu kunyimba kigambibwa mbone nyimbe singo obungi yaziwandi kera yazisalawo nga bwe zinatambula ona muwolu yimba olina amukolera sound n'ebisigadde bigenderako. Kakati Danny Magic yono yakwasaganya ensonga za YouTube channel eya Robert Kyagulanyi Ssentamu eri mu manya aga Bobby Wine. Kati abakolera ku YouTube aba batambulira nnyo ku YouTube nkakasa eyo channel mujimanyi n'ebintu ebitambulirako muteko kubanga mubimanyi. Kakati musajja mukuru amanyidwa nga Gravity Omutujju nga bwe yasalawo omwaka guno kubeera nga alumba President Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde ogwa Mumbi aina ensobi gyakoze era ndoza wano bwe bagambira nti obutasoma buluma okuze. Ensonga za copyright mu Uganda zaagaana era bonga abayimbi zaabalemerera naye ate ensonga za copyright za zitambulira ddala era abantu abatambulira dala ku YouTube n'ebintu ebirala mubimanyi bulungi nnyo. Robert Kyagulanyi Ssentamu mwaka gwali gwe mabega nnyondo za yali 2006 bwe mbaseera bidde 2006-2007 awo yakuba oluyimba olumanyiddwa nga Kiwani. Oluyimba olwo lwatambula nnyo era ne lukola akasente era ne lubeera olumu ku ezo hit ezamuwangulira awards ez'enjawulo. Kakati Gravity Omutujju ono alabye avudde mawulire n'ayagala akoleyo ekintu ekirala kwe kukola akayimba ke yatuuma simanya ndoze dobozi lya wansi obe dobozi lyo muntu wa wansi ekifananyizako bwe kityo tesimanya azimba dua lilo n'ebisigadde bifananako bwe bityo. Kakati ayongedde ogwa mbuzibu obutamanya bomusudde mbuzibu obulala YouTube channel ye ngagenda akola video ngagiteeka yo nenga video eyo yaddira video ye nyini eyali ya Robert Kyagulanyi Ssentamu mu luyimba lwa Kiwani najjamu ebifananyi n'alekamu sound oli n'atekamu ebifananyi bye. Oluyimba olwo nga Danny Magic producer wa Robert Kyagulanyi Ssentamu omusajja akwasaganya ensonga z'omuziki ogwa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abanga yaayina okubeera notified nti sebo waliwo omuntu ali mu kweyambisa omanya ababeera ku YouTube bino ebintu ndoza mbitegeera oba abakolera ku social media platforms ezili ezina restrictions ez'enjawulo ndoza bino mbitegeera ne notification ejja nti waliwo omuntu eyeyambisizza music wo oba content wo. So kati Danny Magic yono bwe yafunye notification yeyo n'agamba ono Gravity ajja kumanyira balala. Kati nno ye Gravity olw'obwongo obutono n'obutasoma ng'alowooza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yakwasaganya ensonga eza YouTube channel ye n'eza music we atambulirako ng'agenda akwata oluyimba lwa Kiwani ng'alujjamu ebifaananyi ng'ateekamu ebibye kubanga ye okuyimba simanyi oba ayimba oba aboggoka boboggosi. Kati bwe yakoze ekintu ekyo n'akwata oluyimba n'aluteeka ku YouTube channel ye oluyimba olwo notification n'ejja mu message ya Danny Magic. Danny Magic n'agamba bino president byongamba mbo muleke simanyi bireke tobigwenze tebinkwatako nze nkwasaganya music yono nze ntambuza music owa Bobby Wine. Kati wafuka Robert Kyagulanyi Ssentamu ebya Bobby Wine nze mbikwasaganya. Danny Magic kyakoze agenze n'agamba n'asaba YouTube nti we mubaamu sound nga ava mu luyimba lwange olwa Kiwani lwe nakola sa oluyimba olwo njagala luveeyo era we tuogerera oluyimba lwa Gravity Omutujju kabaka Danny Magic yamaze dde okubanga alutakinga down era Gravity we tuogerera nga alimbiwoobe omulundi ogwokubiri alimu kubanga alajana ayagala okugezaako ku painting ekifaananyi nti Bobby Wine yajeyo oluyimba lwe ne TVM oba medium emanyiddwa nga Galaxy bali mukola olutalo olw'amaanyi ngerayo mubamanyi balwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mbeera yonna esoboka buli muntu gwe bafuna alwana Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe beegattako. Kati we twogerera baamaze dde okuba nga beegattako Gravity Omutujju okubeera nga bagezaako okutambuza message eyo nti Bobby Wine yaggyeyo oluyimba lwa Gravity Omutujju naye nga jjukira Bobby Wine
oba Danny Magic si ayina obuyinza obujjayo wabula yasaba nti bwe mubaamu music wange luveeyo era nalu taking a down era nga wetwogerera oluyimba lwa Gravity terukyaliyo tewali akyasobola kulusanga ku YouTube n'aluwulira era option jasigazza either kuddayo kola lulala ate kinzo mukalubiriramu oba secho kukwata luyimba olwo natandika duba sindikira ku WhatsApp obodu kute okutera ku simu yo baku flash yo baku chi yensonga yokka jasigazo kubanga atambulirako otherwise oluyimba luli down bamazo kubanga balujayo ku YouTube na ye nga Danny Magic amazo kukirialinga air nategeza ndi nze nkwasaganya ensonga za music wa Bobby Wine ero oluyimba olwo nze kabaka Danny Magic nze mazo kubanga andujayo sote babalimba limba Bobby Wine msajja atwalina bweru wa gwanga ero oluyimba olwo abadeta nabana bima nyako wabula Danny Magic akoze omulimu gwe ng'omusajja akwasaganya ebyenso ensonga za music wa Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abanga abijjeeyo we twogereranga Gravity Omutujju ekiddako agenda kubanga alubasindikira busindikizi Uganda wanu kuoli webali kubanga okyatugoberera atanaba kubanga osubscribinga kikole tubeerenga ate tukutuusako ensonga ez'amawulire.